waliwo olutalo olw'amanyi ka formula nkete luno olwayogerwako vomwange olubalusewo mu tundu erikola obwakabaka bwa Busoga wakati w'abakyala enja sabigu na mige okuli omukyala eyali speaker wa parliament w'oggwanga lyatu erya Uganda omukyala amanyikiddwa nga Rebecca alitwala Kadaga kosa n'omukyala w'omukulu amanyikiddwa nga Moses Magogo ngono simulala obudde wono ye speaker wa parliament w'oggwanga lyatu Uganda mukyala Annet Anita Among olutalo luneno simanyi ani alusamu amanyi simanyi ani aluvujirira niwe njogerira kakano ngompuliriza ngabawagiza abafutuka mu bendo lya Busoga batandise okuyogerera ebisongo batandise okuwanyisiganya ebigambo wakati liruwombiriri olutalo luneno lugezaako okulaga ani asinga amanyi mu Busoga era ani ayinza okuduumira naddala ng'ebiseera by'akalulu bituuse nga bwe gwalinga ku mulundi guli nga mama Rebecca alitwala Kadaga nga mu Busoga kasagamba i nga tewali agamba benga Abasoga we boogera Mama abeo. Alali. Alali kuba supika. Anita Amongo. Banupu. Anita Amongo. Wa eni alemu. Ate. Mwenda. Aba na Busoga. Na aba istani. Tulio mukisa. Echindu chena chona. Echaba supika. Chitambuli wa muwa. Mu istani. Chitambuli wa mu istani. But now. Chiri Busoga. Ifo Kadaga gwa wana. Nifo tumulonda. Ifo abana kamuli. Nifo tuidi biatu kosiza, nifo tuidi Anita Amongo na Longo, biali kutuyamba. Gwo munywanyi wange ali okungoberera olunaku olwaleero akatambya ko kenkulaze akabasoga nga bakutte ebipande nga boogerera waggulu nnyo bagezaako okulaga omukwano omungi gwe balina eri Nalongo Anita Amongi kaasinzidde oluvannyuma lw'akatambi akatambudde ku mutimbagano omukulu amanyikiddwa nga Alex Waiswa Mufumbiro bwe babadde mu kuziika n'agezaako okulumba sipiika w'eggwanga lyattu erya paliamenti ene ya Uganda n'amutegeeza nti tetugenda kukkiriza jjogo lye mugenda kuleeta ku maama waffe amanyikiddwa nga Rebecca alitwala Kadaga oyo tumwagala teri mulala twamufunanga kirabo tukimanyi mugezaako okumulwanyisa ne temusobola kumusuula wansi Abasoga bavuddeyo ne bakomba kwerima ne bagamba nti Kadaga talina kyabagasiza era obudde buneeno tewali mulala aliko mafuta nga Nalongo Anita Among kolera abantu emyaka 20 Donald Kadaga has become a dictator in Kamuli whereby each and every individual is not allowed to do each and everything. Even if you find the chairman LC1 is moving while fearing Kadaga, because every time they are fearing Kadaga, he has never allowed anyone to pass when there is no pressure. China jukirwa nti emyaka jonna egiyise emabega Honorable Rebecca alitwala Kadaga ng'obudde buno wenjogerera yakolanga omumyuka asoka owa katikkiro w'eggwanga lyattu Uganda era n'akolanga minister owa East African Community Affairs emyaka egyo egiyiseko emabega okuviira ddala mu mwaka gwa 1989 nga yakakwata entebe oba okukiikirira Kamuli District ng'omukyala mu parliament y'eggwanga lyattu ya Uganda abadde mukyala w'amaanyi era ng'ebisalibwawo mu bwakabaka wa Busoga kwosa ne bendo eryo akontributinga kinene era nga ne mukalulu muzeeyo Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa abadde amukozesanga mundu menyi anti ng'akalulu akakunga yekka era nga kigambibwa nti Kadaga mu bwakabaka bwa Busoga obe bendo eryo lyonna tayogerwako ng'akalulu tuba tunaatulo okkatuukamu ebipande bye bitimbirwa ddala okuviira ddala ku feesi ya Busoga nga kyenjogerako si kirala ky'ekibuga iyinda oba jinja paka okwetula disitulikiti zona ezikola obwakabaka bwa Busoga newe njogerera kakano Honorable Anita Amongi Nalongo amufukidde akayinja mu ngatto ng'ono parliament y'eggwanga lino kakano yakolanga speaker era okuviira ddala mu parliament ey'ekkumi yali deputy speaker n'addira mukamaawe mu bigere eyakkirira ekaganga Honorable Anita Annet Amongi akiikirira disitulikiti y'e Bukedeya mu parliament y'eggwanga lyattu Uganda oyinza okuba olyawo ogambe no tesangibwa mu bendo lya Busoga n'ekimu ekimufuula ow'enkizo okuba mu Busoga ekisooka Bukedeya esangibwa mu eastern part of Uganda ekyokubiri omwami gwe yafumbirwa omukulu amanyikiddwa nga Moses Magogo akikirira ekitundu ekya Budyope East mu parliament y'eggwanga lya Uganda nga kyo kisangibwa mu Buyende District atenga Buyende District yasalibwa ku district eye Kamuli era nga ziriraanyeganye mukulu Moses Magogo okujja mu parliament
yajjayo omukulu amanyikiddwa nga Damuzungu Godfrey ono nga azaalibwa mu kabuga akamanyikiddwa nga ak'engando era abagoberera ensonga n'okumanya mukulu Damuzungu Godfrey yaliko muninkini w'omukyala amanyikiddwa nga Fina Mugerwa omukubi w'endongo Honorable Alitwala Kadaga kasokedde asuulibwa ku bwa sipiika bw'eggwanga lyattu Uganda feesi ye okulabika kwe n'emirimu mu bannayuganda gyatandika okukendeera era n'okubulwa ogumu ku mukolo ogwandeetera okulaga nti waliwo ekkonda oba waliwo obutali bumativu obugenda maaso wakati w'omukyalo ono Rebecca Alitwala Kadaga ne munne Annet Anita Among gwe mukolo gwaliyo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwantenvu omwaka 2023 guno omukolo gwali gwakuwa mmotoka empya kapiata eri abaaliko ba ambassadors kosa ne ba speakers aba parliament y'eggwanga lya Uganda emmotoka zaali 5 beddu era eyali akuliddemu omukolo ogw'okuzigaba teyali mulala ye speaker we parliament w'eggwanga lya erya Uganda Honorable Annet Anita Among era ku mukolo guneeno abasigadde bonna abana bajja ne Rebecca Alitwala Kadaga teyajja abajja kulo abafuna emmotoka kuliko omukulu amanyikiddwa nga Haji Moses Kigongo eyaliko speaker wa parliament w'eggwanga lya Uganda Kiwanuka Edward II Francis Butagira ono nga yaliko ambassador kosane Professor Edward Rugomayo Alitwala Kadaga takoma kuba wa amanyi nnyo mu Busoga nene mu byafaayo by'eggwanga lya Uganda omukyala gyali era birimwogerwako ebbanga lyonna anti ye mukyala eyasoka okubeera speaker wa parliament w'eggwanga lya Uganda ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa muzigo omwaka 2011 paka ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwa muzigo omwaka 2021 amanyi ga Rebecca Alitwala Kadaga gabadde amanyi nnyo mu bendu lya Busoga emyaka gyonna egiyise era neyagagezaako eyagakwatako neera n'akitegeera nti talyetantala kugaddira evuvuumira terizannyira ku munnyango omukyala amanyikiddwa nga Pasisi Namuganza anti ono yawulira Kadaga kyeki baali batandise okumuboola mu Busoga kosa n'okumuŋŋoola ku mikolo egy'enjawulo gye yalingako okumanya nga Kadaga ali mukyala w'amaanyi waliwo omukolo gumu gwe namusangako mu disitulikiti y'e Buyende Kyabazinga Iseife Kadumbula na owokuna yalina okubeera ku mukolo ogwo era ye yasooka okutuuka ku mukolo wabula Kadaga abantu bwe bategeera nti nnyonyiye era ndinze ku kisaawe bonna ne badduka ne balekawo Kyabazinga oba Kabaka waabwe ne badduka okwaniriza empologoma yaabwe Kadaga newo njogerera bino nga naawe ompulira Bannakamuli Bannabusoga batandise okukwata ebipande ebimutyoboola batandise omusindikira ebigambo ebifumita ku mutima ate nga n'embeera gy'alimu ey'obulamu bwe alabikanga omukyala kuliridde mu myaka kosa n'okugonda olw'endadde ezimu ze tuteebereza nga tetuzimanyi Kadaga wenjogerera kaakano Anita Among agenda agula obuganzi okukira abalala nze omwana soda embozi ngenda zikuleetera ngenda kutuusaako ebyafaayo by'abakyala bombiriri bano okakase buli omu amaanyi ge galiwa era ddala kituufu Anita Among asobola okuwamba obwakabaka bwa Busoga n'abuduumira nga maama Rebecca Alitwala Kadaga bw'abadde akola subscribing commentinga atoshi yalinge Facebook followinga YouTube Export TV bikole embozi ngenda jikuletera nze omwana soda kulwa Katonda n'ensi yange Uganda Export TV to the world.